nyongera okubaniriza obayo nakuba kusembera kusachimu rambi kujja kukura ku page 75 page 75 eyo kusembera nokusachimu mukama abere namwe abene omoyo gwo tusabe tudemwe saleyo ya katona jatwigiza fena kitafe ali muguru eyinya yitukuziwe obaka akabobuje byaga ebikolewe mu nsi nga ebikolewa muguru otwerere emmere yaffe ya leero osonyiwa okwonoona kwaffe nga ffe tusonyiwa batwonoona tutwala mukemebwa n'otyokole mubi amiina. Ayi Katonda ayinza byonna gwe amanyi emitima gy'abantu bonna n'ebigambo byebaagala era atakisibwa byama byonna tukuza ebirowoozo eby'omutima gyaffe ng'ossaamu omwoyo gw'omutukuvu tukwagalira eddala tutendereze erinnya ly'ettukuvu nga bwe kitugwanira kwa Yesu Kristo mukama waffe amiina. Amateeka amampi mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti ulira Isirayiri mukama Katonda waffe mukama y'omu era yagalanga mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna lino lyetteeka ery'olubereberye n'eryokubiri lye rino nti yagala mulirwanaawo nga bwe weyagala wekka. Tewali tteeka ddala erisinga ago amateeka gonna era mwe gasinziira era ne bannabbi. Page 77 wa wansi I am come to sasire I am come to sasire I am come to sasire I Christo to sasire Christo to sasire I am come to sasire I am come to sasire Esale afya lero egenda kuva ku papula 10 mwabiri mulumu esale yolunaku egenda kuva ku papula 10 mwabiri mulumu yesabiti eyolubereberye mukusiba sabiti eyolubereberye mukusiba ai mukama yasiba kuwaffe nakwa 40 emisana n'ekiro otugwekisa twegendereze bwetuti omwoyo omwoyo afuge ombiri gwaffe tuyoke tulire bulijjo eddoboozi ly'eddungi mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima gwe ogulumizibwe otenderezebwe obeere mulamu afugiramu ne kitaffe n'omwoyo omutukuvu Katonda omu emirembe gitaggwaawo amiina. Kakati tugenda mu bitundu asomere bitundu Daudi mukama yebazibwe twebaza Katonda tulese enkya ya leero n'okubeera nga tukyalina omukka n'okumusinza n'okumugulumiza. Ekitundu kyaffe ekisooka kivudde mu lubereberye essuula y'17 okuva ku nnyiri olusooka okutuukira ddala ku lw'omusanvu olubereberye 17 okuva ku lusooka. Awo Ibulayimu bwe yali yaakamala emyaka 99 mukama n'alabikira Ibulayimu n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna tambuliranga mu maaso gange
obeerenga mutuukirivu. Nange ndiragana endagaano yange nze naawe, era ndikwaza nnyo. Ibulayimu n'avunnama amaaso ge. Katonda n'ayogera naye nti, nze laba endagaano yange eri naawe, naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. So tokyayitibwa nate erinnya lyo Ibulaamu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu, kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi. Era ndikwaza nnyo, era ndikufuula amawanga, ne bakabaka baliva mu ggwe. Era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna, okuba endagaano eteridiba, okuba Katonda eri ggwe n'ezzadde lyo eririddawo. Ekitundu kyaffe ekisooka kikomyawo. Kakati katuyimirire olw'enjiri ffenna. Enjiri eya leero evudde Enjiri ya Makko entukuvu, essuula ey'omunaana okutandikira ku lunyiriri olw'asatu mu olumu okutuuka ku lw'asatu mu omunaana. Ekitiibwa kibe gy'oli, Ayi Katonda. N'atanula okubayigiriza nti kikugwanirawo omwana w'omuntu okubonyaabonyezebwa ebingi n'okugaanibwa abakadde ne bakabona n'abakulu n'abawandiisi okuttibwa, n'okuyitawo ennaku ssatu okuzuukira. N'ayogera ekigambo ekyo mu lwatu, Peetero n'amutwala n'atanula okumunenya. Naye n'akyuka n'alaba abayigirizwa be n'anenya Peetero ng'agamba nti, "Dda ennyuma wange, Setaani, kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu." N'ayingira ekibiina n'abayigirizwa be n'abagamba nti, omuntu bw'ayagala okungoberera yeefiirize yekka, yeetikke omusaalaba gwe angoberere, kubanga buli ayagala okulokoka obulamu bwe alibuzza, na buli alibuzza obulamu bwe ku lwange n'olw'enjiri alibulokola. Kubanga kimugasa ki omuntu okulya ensi yonna n'okufiirwa obulamu bwe? Kubanga omuntu yandiwaddeyo ki okununula obulamu bwe? Kubanga buli ankwatibwa ensonyi nze n'ebigambo byange mu mirembe gino egy'obwenzi era emibi, n'omwana w'omuntu alimukwatibwa ensonyi oyo lw'alijjira mu kitiibwa kitaawe ne bamalayika abatukuvu. Enjiri yaffe ekomyawo. Tukwebaza Ayi Katonda olw'enjiri entukuvu ey'ekitiibwa. Kakati nga tugenda okuwulira obubaka obuva ew'omwami agenda otuwa ekigambo olwaleero, mwami John Ssembatya, kiyimba oluyimba
bibiri mwabiri mutano kurange gwe katondo ekitiwa chechinji gwe katondo ekitiwa chechinji bibiri mwabiri mutano gwe chibuga cha katonda gwe chibuga cha katonda. Nyeri akitaffe omwana n'omwoyo omutukuvu tabe tutuule mbalamusizza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwebale kwerekereza byonna ne mujja okubeerawo mu kubeerawo kwa Katonda ekyo nno kimusanyusa Kabaka Dawudi yagamba olunaku lumu n'agamba nti nasanyuka bwe bangamba nti tugende mu nyumba ya Mukama so leka tuleme okukirabanga omugugu ogwalunaku olwa leero wakati we twalirowooleza nti tugenda kuwummula naye ate n'ogamba kangende embeere mu maaso ga Katonda. Katonda akulinako ensonga, yensonga lwaki oli wano. Njawo okwebaza kwaya okubanga etukulembeddemu obulungi bwetyo ewamu omusumba waffe
omukyalo mutesitesi yatukulemberamu ewamuno munanga waffe nti mukama abasanyuse. Waliwo ekyawandiikibwa ekitera okunzizaamu amaanyi ekigamba nti nali muto naye kati nkuze sirabanga mwana wa mutuukirivu ng'alekeddwawo. Ebiseera ebisinga obungi bwe tuba tuweereza Katonda tulabanga abatalina kye tukola, kubanga ebiseera ebisinga obungi tugamba nti tuli mu kuwaayo, tuweereza buweereza, we are just in service, tuwaayo obudde bwaffe. Naye Kabaka Dawudi yagamba nti kirungi okwegulira obwengula, kirungi okwegulira ebbanga n'obeeraku mu maaso ga Katonda. So tuli wano olw'ensonga nti twagala okwegulira ebbanga mu maaso ga Katonda, era ekyo kituzimba nnyo ate era kitwongerayo. Amiina. Onako olwaleero twebaza abatusomedde bagenze ne batusomera okuva mu lubereberye essuula ey'17 gye tulabye nga Mukama akola ne Ibrahimu endagaano, era endagaano eyo n'ekakasibwa nti ya mirembe na mirembe. Mu Bayibuli tulinamu endagaano ziringa 7 ezisinga okumanyibwa mu Bayibuli. Simanyi oba tulina, waliwo omuntu amanyi endagaano eziri mu Bayibuli? Ebitali bisuubizo naye endagaano. Tusobola okwawula wakati w'endagaano n'ebisuubizo? Waliyo omuntu yennanga wagw'omanyi endagaano Mukama ze yakola mu Bayibuli? Ziringa 7 naye ne 5 zikkirizibwa. Muntu omu yekka, we wabaayo omuntu agiŋŋamba emu nga ntandika, sigenda kubalemerako. Endagaano empya eyemu tugende n'eyo mumukubire mu ngalo. Endagaano empya, endagaano endala wangi, endagaano anedde yoteri iyo eyo njugobye, endagaano endala ye mama, endagaano ya Ibrahimu. Era leero gye tugenda okutambuliramu naye ng'endagaano nyingi, waliyo eya Mozeesi, waliyo eya Kabaka Dawudi, Mukama yeebazibwe, waliyo eya Nuuwa. Ezo zaabanga ndagaano. Endagaano we yajjiranga waabangawo ebintu bibiri, waabangawo either destruction, ngaliwo okugenda okubaawo embeera ey'okuggwaawo, ne wabaawo ate n'endagaano eyajjanga nga yasuubi ate era nga ya bisuubizo. Kati ng'ekwata generation yonna. Kati olwaleero tugenda kutunuulira endagaano ya jajjaffe Ibrahimu, tulabe kiki ekyetaagisa. Abakristaayo ebiseera ebisinga obungi ogaana omubuuzi otambulira mu kyawandiikibwa ki, n'agamba ekyawandiikibwa kyange kye kino, naye nga tamanyi okukitambulira mu kitwala ki. Si kwogera bwogezi n'ogamba nti nze ekyawandiikibwa kyange. Abasinga obungi ndaba nnyo beekwata ku kyawandiikibwa kye tuyiga mu Sunday School ekya Zabbuli 23. Mukama ye musumba wange, Mukama ye musumba wange, era tugiyimba ne tutambula nga bweri. Era nitugamba seetaagenga angalamiza mu ddundiro lyaki ery'omuddo omuto, newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize ekyolumbe sirikola ki. Naye nga bw'otunuulira omukristaayo yakyogera mu kaseera ak'ekisiikirize ekyolumbe, adduka ewa jjajja. Naye ng'ate wano bw'omubuuza ekyawandiikibwa akola atya? So Ibrahimu ku myaka Bayibuli etugambye nti Ibrahimu bwe yaweza emyaka 99, Mukama n'amulabikira n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Yamulabikira ku myaka emeka? Naye ate n'afuuka jjajja w'abakkiriza ku myaka emeka? Kati gwe it's not yet too late for you go to ebiseera tebinnaba kuyita gwe Katonda okusisinkana mu bulamu bwo, Katonda okukyusa amagenda go, Katonda aba atubaako n'ensonga. Osobola okuba ng'olina w'oyita nga wookya, osobola okuba nga waliwo ebintu by'oyitamu naye nga tonnaba kulaba mukono gwa Mukama. Ibrahimu si yeka gwe tusooka okulaba kati nga Mukama amusisinkana ku myaka gino egy'obukulu. Waliyo omusajja abaali yali Nabbi Isaaya, Reverend Nabbi Isaaya. Bayibuli egamba nti Kabaka Uzziya bwe yamala kufa nti Isaaya n'alyoka alaba atya? Katonda. Kati abasajja abo babiri babeere ekyokuyiga gye tuli nti Katonda atene given time akusisinkana okukyusa amagenda go, era naawe ajja kwogerako naawe
Ono Abraham tumulabanga mukama zena ndagano era n'agamba nti Abraham mukama namugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna tambuliranga mu biragiro byange obeerenga mutuukirivu. Bwe tuba tunatambulira mu ebyo Katonda endagaano za Katonda, tulina okutegeera obukwakuliza obuziriko. Ibrahim yali tajja kutwala mukisa guno singa teyakkiriza terms and conditions ezaali kukyawandika ku ndagaano gye yali atwala mu maaso ga Katonda. Waliwo omuwendo gw'olina okusasulira gwe okutwala ebyakusuubizibwa. Ogwo omuwendo olina ogutwala. Ibrahimu akkiriza, Bayibuli egambye Mukama bw'amuteekerawo ekiragiro ekyo. Bayibuli egamba nti Bayibuli nsula y'okubina gamba, ndikola naawe endagaano era ndikuwa ezzadde lingi. Ku myaka 99 amusuubiza ezzadde. Bayibuli eneeyonga neegamba nti Ibrahimu ne yeeyala wansi ku ttaka n'asinza Katonda. Ibrahimu teyatya. Tiyagamba ni yeba nage nze guogamba gwosindikidde ebiragiro. Ngenda kutambulira ntya mu biragiro kubanga ekiragiro kibaako punishment. Ekiragiro tekubaako kusaasira. Era agamba nkuwadde ebiragiro, nkuwe ebiragiro. Tugende mu okuva essuula ya 20 okuva ku lunyiri olusooka. Bayibuli eyogera ku amateeka nga bwe gaalinga gajja mu biseera ebyo. Ibrahim tiyagamba nti aga amateeka manene jendi. Tiyagamba nti kino kyongeredde kinene. Eyoluzungu egamba tambulira mu kukkiriza ng'ate toliiko kya kunenyezebwa. Ye version y'oluzungu. Abantu abasinga obungi tutambula tuliko ebyokunenyezebwa bingi. Era ne tulowoozebwa era naffe ne twerowooza nti kati kaseera kazibu nnyo ffe Katonda okututegeera. Naye nga ye yalina naye ekyokunenyezebwa. Myaka 99 musajja mukulu talina mwana. Nga munda ye alina okwemulugunya. Emyaka gyalinga egigenderedde. Era bwe tugeraageranya abasajja b'emyaka 99 myaka gyaffe, sijja emyaka gy'abali. Sijja gamba nti weebuuza nti alizaala atya. Myaka gy'edda, myaka 99 wabanga ofuuse olw'omusajja. Bawangalanga emyaka 10, bawangalanga emyaka 7, bawangalanga emyaka 4. Kati omuntu w'emyaka 10 ndoza yalinga bolaba omusajja w'emyaka 35. Lwaki nkyogera bwentyo? Tudeo bibirikale, Bayibuli egamba nti olunaku lumu mu maaso ga Katonda gy'emyaka 10 egyaffe. Amina. Ibrahim yaweza emyaka meka? 99. Fe emyaka 99 wano batugamba tunalyanga 10 ku nsi ne 10 mu ggulu. Fe ebisuubizo ebyaffe bitulaga nti ku 10 obo. Ibrahim myaka 10 yali atuse mu myaka egy'okumusomoza ne gundi lwaki towasa, lwaki tozaala. Emyaka gikuyitako gigenderera. Kubanga abawangalanga mu biseera ebyo bawangalanga myaka emeka? 4. Adamu yafiira ku myaka emeka? Eno ndagaano y'esooka. Ndi mulubereberye siri mu bano ba Yakobo ba James. Njogera ku kitabo ekisookera ddala mu Bayibuli. Nga boddayo n'otunuulira emyaka gy'Abaadamu gye baawangaala, n'otunuulira emyaka gy'abasajja abaaliwo, ng'oggyeeko ekibi okubalya, baali bawangaala emyaka egiwerako. Lwakuba sinaakulaba yo yasooka myaka 10 naye wali ab'olwenda. Mukama yeebazibwe. Kati comparing omusajja w'emyaka 9 jajjaawo, kati Ibrahimu abo baali bajjajja. Nga ayinayo jajja yawangala emyaka 9, yewe yatuuka myaka 9 ne bamugamba you are too late. Naye toswala. Newankubadde obadde n'omukyala ono okumala ebbanga ddene. Nkuwe endagaano eno n'azaala. Ogenda kuba n'eggwanga. Abasinga obungi tuwangaalidde mu mbeera ne tulowooza nti awo we tukomye. Eye, awo si enkomerero. Bayibuli egambye nti ndikola naawe endagaano. Mbadde mbagamba nti okutambulira mbulamu obutaliiko kunenyezebwa. Abantu tutambulira mbulamu bwa kunenyezebwa. Ate nga omuntu yatandise okunenya muganda wange, oyinza n'okunoonya w'oyita nga tolabawo.
nga omuntu atanso okutimba bula nga oba bitufu basi bitufu bajja kunenya ne Bible yetugamba tambula nga toliko kya kunenyezebwa atenga no mutima gwo nawo kakasa nti ddala sirina kya kunenyezebwa kubanga ensulo yaffe yokusikira obwakabaka bwa Katonda nti omutima gwo bwe gutali kusalira musango kati abantu bonna basobola okubanga batambula bakuterera nti nze kukyagundi nteekawo omukono nteekawo omukono naye ye mu mutima gwe gwoterawo omukono ngagamba kale ono singa abadde amanyi omutima gwe gutaakusalire musango obwo bwe bukakafu bw'okusikira obwo bwakabaka bwa Katonda kubanga Bayibuli egamba nti omutima mukuusa ani ayinza ogukola atya ani ayinza ogumanya Ibrahim bamugambye ebigambo nga bino era Bayibuli egamba nti nakakutaka n'asinza Katonda bwe yasinza kaali kabonera akalaga nti yali amaze okukkiriza Bayibuli egamba bweti nti laba nkoze endagaano naawe oli bajjajja w'amawanga mangi erinnya lyo terikyali Ibrahim nate naye erinnya lyo linaayitibwanga Ibrahim kubanga nkufudde jjajja w'amawanga amangi ndikuweza deringi era olivaamu amawanga n'obwakabaka nanywezanga endagaano gye nkoze naawe n'ezzadde lyo ezzadde lya jjajjaffe Ibrahim bamugambye agenda kubeera jjajja waaki ekyo kye kitufuula abazzukulu ba jjajjaffe Ibrahim naye endagaano gye yalayira naffe etukwatako tujitwala tutwala endagaano y'obwakatonda endagaano y'okuzimba enkolagana yaffe ne Mukama endagaano eno jjajjaffe gye yasinza gye bamugamba nti kwata ebiragiro byange tambuliranga mu butuukirivu ekyo kitukakatako ng'abakristaayo kitukakatako ng'abantu abagamba nti naye nze nakkiriza Kristo Yesu okuba omulokozi w'obulamu bwange naye nze nakkiriza Yesu Kristo nti yekubo n'amazima n'obulamu naye ebiseera ebisinga obungi olw'eddembe lye tulina tetusobodde Ibrahimu yaweebwa guidelines kyali kireetera ddala ekiraga mu Mataayo 22 ewagamba nti yagala katonda gwo gwonna ge gamu ku mateeka agamuweebwa Yesu addamu n'agakakasa nti gali asatu tugamanya amateeka aga asatu bana imbuza tugamanyi tetumanyi na mateeka asatu ekumi gayinza okuba amazimu ate asatu amateeka ga Yesu asatu ge yatuwa iteeka erisooka ligamba ki banange kwaya wanji yagalanga Katonda wo yagalanga mulirwanawo aha mwasa tutemuli mutobanga totanga tiriri mwagasa twaga Yesu Kristo ago gemwogera ko gegenda gana gegali mu kuvesule ya 22 mukama afu mulungi yebazibwe atuwa amateeka just asatu era mwago gega kuma amateeka gano gonna ekkumi okwagala Katonda wo okwagala muliraanawo naye abakristaayo twagala baliraano abaffe kubanga bye biragiro ebyatuweebwa kati gwe tojja kuva eno okwate bukwasi byawandiikibwa nze ntambulira mu kyawandiikibwa kino eri Isirayiri teri baddogo ekyo kisuubizo kyakuweebwa naye teri baddogo omuntu ayagala muliraanawe tasobola kuloga kiki kitegeeza tulina budde obwo naye singa kati eggulu libikuka essaawa eno Katonda n'agamba nti kati njagala kubalaga bokka bayinayirize mu kanisa tuyinza okudduka emisinde n'ageza agamba nti kati bannange mugenda kulaba abayinayirizi bokka kubanga ne mbakristaayo tukyayinayo abantu abasisinkana omukazi n'agamba ndabye ekisiraani kansooke nzire munda n'omugamba ne wait a minute oli mufumbo oyina abaana abawala tebakusisinkanye nyina osanga omusajja nga naye ekyakitwala bw'osanga omukazi oba osanze ekisiraani ninga naye mukristaayo
Oina ne mama wo. Gwokero kubira kumachesi mnoga mama wasuzotia. Chovutola banti abantu abasinga obungi. Tubuze nnyo olw'okubula okumanya. Endagano za Katonda tezikoze mu bulamu bwaffe kubanga tetuwewaddeyo kuyiga kigambo kya Katonda. Era tetusobodde kwagala baliraanwa abaffe. Chovutola banti tugenda kati tetugenda misera bya kulonda. Omukulembeze w'ebyokulonda wanaba tusokogera jja kuogera. Tugenda mu kulonda katate mugenda kulaba empala neze situka. Nze njagala bagamba Bible tugamba mwagale ne baliraanwa abamwe. Si kiseera kya kwekongera. Kati mugenda kulaba obukundi nga buli kamunzi ndi timu gundi. Naye nga tetuwagala abakulembeze b'ekkanisa abagenda okuyamba St.Peter's okuva wano w'eri ogenda mu maaso si mikwano. Naye abantu abalina obuvunaanyizibwa. Abantu abalina ensa. Kati we tuba n'okwagalana omuntu ajja kwagala n'ekkanisa era agironderemu omuntu oyo asaanye nga si mukwano si kinywi si gamba nti ki naye ng'agamba naye mutuufu oyo bw'anaayimirira wano ekkanisa egenda mu maaso. Amiina. Bino ebigambo biruma era tebinyuma kwogera mu kkanisa kaseera nga kano. Naye ekigambo kya Katonda Bayibuli egamba nti kitala kya bujobu kisala wonna nga bwe kibaluma nange bwe kinuma. Mwizo kuloza nti ndi mubafu mita biso nina gembie fumita. Kumanga ndi mwana wa muntu. Ibrahimu webamu wenda gano. Yafuka milanavu na ma. Teagama nti nemuli mwechi nene linda muko katono. Soko mpe mwobude. Yakiriza bukiriza. Aba kiriza tulina kukiriza kumanga tulibachi. Nechi binyo. Bwetutu kukubela mkukiriza nga mnemu bietura ina kukiriza. Mukama yebazibwe. Mako, bade batusomera mako, ni batusomera omusajja Petero. Abuza mukama wafe, ntibichibi oyogede na amu ita na amu zebali. Na amu gamba oyogede otia. Yesu na amu gamba gwestani vamu masu debali. Lwachi mulo woza, Petero Yesu yamuita sitani. Kubanga Petero yalabira Yesu mu kifaananyi kye yali talina mulabiramu. Yebo yamulabanga yagabanga omusajja wa fe. Oyo teri amukwatako. Oyo kabaka. Naye gwayita kabaka alimumugamba nti munaku ssatu nja kufa. Petero agamba tekisoboka. Teriyo byakufa. Yesu namugamba gwe oli sitani dembaki. Lwaki? Kubanga enkola ya Katonda si enkola y'omwana w'omuntu. Enkola ya Katonda mu bulamu bwo si enkola y'abaana b'abantu. Katonda enteekateeka gyakuteekateekedde teriimu. Nze mbadde ngamba abo ku chachi okumacha ne bagamba nti bwe twali tuva e Uganda buli muntu yakkiriza n'ogamba mukama bwe ntuuka mu America ngenda kukola. Mwatu bwe otuuka ate mu America Katonda adde bali n'otandika ate okukkiriza ebigambo by'abakusuuseko bw'otuukire wantu ng'abavuga Uber nawe ofuuka muvuzi wa Uber. Katonda aba takyakola. Era omuntu bw'omubuuza okola mulimu ki? Nti nze ndi home health aid ngomanya nti yatuukira wali basawosawo. Kubanga okukkiriza kwaffe tukujja ku Katonda ne tukuzza ate kati mu bantu. Naye ate Katonda bw'abanga Bible egambye nti mbawadde obugagga bw'amawanga abaabaleese kubakulaakulanya. Kye kyamugambisa Ibrahimu nti tambula na kukkiriza. Totambula na kulaba. Tutambulidde nnyo mu kulaba. Obusobozi bwaffe we buli we twagala okukoma. Nze nasoma ndi musawo kati gwe weetunuulira ng'omusawo totunuulira Katonda. Naye omuntu atambula n'okukkiriza akola ebintu ebisukkulumye kubanga munda ye wabaayo Katonda amusobozesa okugejja. Bayibuli kyevudde egamba nti nkukyusa erinnya ly'okukkiriza. Nkujja ku Ibulaamu, nkutuuma Ibulayimu. Katonda akujjawo w'oli, akuwa erinnya eddala. Lwaki? Kubanga okkiriza okutambulira wansi we. Twajja kukyusibwa mu Kristo. Twajja kuva ku ddaala kwe tuli kweyongerayo. Tetwajja kubeera stagnant. Tetwajja kusigala awo.
tewali kitugaana nga bannayuganda abavudde Uganda niwutuba nga tuzze mu nsi eno okufuuka badokita tekiriyo naye olwokuba tulimitinga Katonda n'okutegeera kwaffe kutono tutunuulira obusobozi bwaffe ne tugamba abaana baffe bali bisoma n'olyoka ofiira mu nursing home for the rest of your life kanyagamba omugongo gunduma amagulu gannuma bule lwaki kubanga amagezi go gavudde ku mbwa Katonda eyakuleeta eyagamba nti nkuwadde obugagga bw'amawanga kati obwongo bukasabumala okuveeyo n'ogamba kati nze nsobola ki kati weekanga nga bw'okwata obwawuba otandika n'obwagaza buli muntu n'omugamba nti naye gundi ensi eno okugirya tulina n'okuyingira amaofiisi g'abasajja bano si bigambo biwoomu Ibrahimu okukyusibwa erinnya tekyali kyangu gwe kambabulire baamugamba nti nova mu nsi yeewannyo ogende gye nnaakulaga ave wantu wali maama we taata we bajjajja be basenga be buli muntu naye yagambye mukama ategenda nakukkiriza tamanyi wa gy'alaga naye gwe kikudrivinga your profession ate k'ogifunye w'ogyekutteko toyagala nakugivaako abamu kufe tufune ebifo tetwagala kuta naye nga ate if you let it go Katonda akutwala ewalala it's not a must into bubango badde mu kifo gundi Katonda ajja kujja wakuteeka ewalala y'ensonga lwaki tukyalwana n'abakulembeze mu nsi zaffe ez'Abafirika abantu abakuzeemu bagamba nti oluva kuba pulezidenti ng'ofuuka ate oyinza okubeera ambasada w'ensi eyo mu bitongole ebinene kubanga ofuuka consultant ku nsonga ez'enjawulo naye oli agamba kenkutte wano sita tutandika gamba bannange free our country free our gundi kati ne mu kanisa gy'ebiri ng'abantu alina weyeekutte bw'ati agamba kati sita tebereza ekintu eky'obwereere nkuwayo bu service naye nakyo bakiremerako so mu mbeera bwetyo bwe tuba tunaatambula by faith nga tunaatambula olw'okukkiriza leka tukkirize Katonda atutwale ewaddako blatantly omuntu gwe bayita omukkiriza atambula tategedde na wajyalaga niye asigala atambulaga nze nzikkiriza Katonda Ibulayimu bw'atyo bwe yafuuka tugenda okumaliriza nga Bayibuli emugambye kati ofuuse jjajja w'amawanga he sacrificed tulabanga yagezesebwa akana tutunulanabala nga azadde Isaaka mukama namugamba naye kati yadde nga wakkiriza okungoberera naye n'oyo gwe neetaaga mumpe ani kufe nayinza okuwaayo omwana we bamukuba bukubiri yino ogenda mu kkooti oyo yakubye omwana wange oluyi yamugambye afaanana nnyina kivumo that is an insult yanobera ng'abizza ne mu luzungu nga ddala omusango gyeguli it's an insult ne Ibrahim bamugamba leeta kati omwana n'agamba nga bw'oyogedde kitange kansije ne baluule batuyita wano reverend n'atuyita n'agamba bannange tujja kubayo n'okusa n'olabayo abantu abo abo abala tuli ku hours tetutambulira mu kukkiriza we cannot even sacrifice hours just hours tuli mu kusiiba nengeza ngamba nti bannange aboogeza amazima bakkirize nti muli mu kusiiba kati ne ngamba nti tuwanike emikono Katonda alaba mu kyama yasigala ng'aseka n'abamu tebamanyi tuli ku lunaku lwakumeka mu kusiiba tebamanyi hata hapa mte bamanyuba kwatandika by the way kwatandika era istenete lo kutuka and I'm sorry to say that leka tukirize tutambula lo kokiriza okujjo buzimu kanisa noga ndi mu kristayo tekimala yensonga lwaki tutambula tulina yirizi zaffe tutambula tulina bino kubanga okujja mu kyaki gwafuuka omugendo then okufuna kwe twekwata ate yafuuka enzikiriza yaffe era ogenda okuyo omukristaayo ng'agamba lwala embeera ng'omanya oyo kazaala abalongo bagenda kukola batya abalongo mukama yeebazibwe omusajja ono yawaayo saddaaka yakkiriza n'agamba mukama nga bw'oyogedde bwentyo let me walk that direction
St. Peter's wane ino kusukulu mawo. Bana Uganda banji abasinga wano. Service tusobola jifulanga dala ili accommodative to everyone. Mukama yebazibwe. Bwe tuba tunatambula olw'okukkiriza, tutunuye St. Peter's mbadde ntunulya list z'abantu. Tetuwera abantu kinaana mba b'ekkanisa. Tetuwera. Ntunulidde obweyamo ne ntunulya project 120 yonna ne nzikiriza Katonda nti tetuwera 10. So mu mbeera bw'etyo wabaawo ekyokuyiga ekkanisa bw'eba n'egenda mu maaso. Bigambo ki byoyogera ku kanisa ng'ofulumye. Weekakasizza nti ogenda kwetikka omusaalaba ogwogeddwako mu mako. Bayibuli egambye nti oyo anangoberera yeetikka omusaalaba gwe angoberere. Emisaalaba tulina gya njawulo. Abamu tulina emisaalaba gy'amabanja batumanyi amanya nti oyo talisasula. Wazukani nti wazio zegundi. Mukama akusaasira ezo zireke wazidonetinze. Naye nga Mukristo ayo munnamwe mu kanisa. Kati okwetika omusaalaba ogwo si kyangu. Emmotoka wagiwadde ani nti wagiwadde gundi nti bwekomawo nga tebagikulubudde kisa kya Katonda. Ye bamanyi nti olugikwatako ekulubulwa bukulubulwa. Yavuga damage. Abamu kufe batuma emisaalaba gye tulina gyakuwogera bubi ku bannaffe. Naye Bayibuli egambye mu Makko nti twerekereze byonna tubyetike ku mutwe. Waliwo ali ready Katonda oyo gwe twakkiriza Kristo Yesu. Bwe tunaawaayo omuwendo ogwo agenda kubeera wanjawulo mu bulamu bwaffe. Agenda tukyusa. Ye tagamba nti sigenda kukyusa. No. Agenda tukyusa. Agenda tutwala ku ddaala eddala. Teweenyuma yadde wakajja mu Amerika oba wajja emyaka mingi. Basobola okuba nga bakubalira emyaka. Kkiriza bagibale. Nyate tambulako eddaala eryokubiri. Baka ekintu ky'oba otunuulira kubanga tetulina sife tulina agenda y'obulamu bwaffe. Ibrahim kukyenda mwenda bamugamba vee wammwe tambula genda. Mukama yeebazibwe. Bameka kufa abaalikkiriza okutambula nga tutuse emyaka ng'egyo. Buli omu agamba ndeka. Ate kati ennaku zino buli omu atunuulira kati ndoza ebintu byazeemu oluzungu abantu batunya nursing home. Se saagala za wano, saagala zeeri. Naye ng'amazima kkiriza munda ye nti nursing home is another stage of life. Ate era bw'okigaana you are living a denial. Bw'oba tujja zibeera mweza wano mukole Uganda naye ne Uganda temukozeeyo mbwe baba ba ssente. Kwegamba ne mutubuzaabuza batusabe saala ki? E Uganda temukozeeyo. Wanoze sibeera mu nursing home n'omugamba kati wakati kati tewali waawo, tewaliwo middle ground. You choose one. Either batukuteeka mu ye Uganda gy'ozimbye n'oteekateeka n'obeera n'abasawo bo oba ojja kubeera wano. Abahaiti bakoleko owulire. Hey, Reverend. Nakola mu nursing home lumu nenseka. Omuntu ng'atambula asaba buli kaseera. Ningambo bakati asaba bikyomanyize soogeranga ndi ku mulimu mbeera nsirise. Naye amusoma kya observant. Nze kizibu nnyo okutambula ekintu ne sikiraba naye nsobola okukitwala ekijjako amaaso. Naye natunulyanga abantu ng'alina Bayibuli, ayina n'ennyimba z'asinza. Naye ng'olaba service gy'awa munne tasaana kwogera linnya Yesu. Naye nga ataddeko n'ebintu bituwogganira. Hey, my church, my church, my church. N'ogamba excuse me. Oyo gw'oyisa bw'otyo. Funamu at least enjiri munda ayo. Ayinza obutaba mama wo naye funamu enjiri eyo y'okwagala. Naye buli omu saagala kumanya nze sinze maama we sinze. I was forced ku church, ku mulimu olumu okugamba abantu nti naye ayo Christian. Oli mukrista. Dala dala osoma Bayibuli gwe. Yes, my reverend, my pastor. Ningamba what? Kati nitandika omugira yebyandika. Namba, are you a pastor? Nemugamba no, I'm just a believer. How do you know the Bible? Nemugamba no, yetukakatako fenno kubanga tujimanyi.
Nena fe. Oja kusanga abantu abakungania mu St. Peter's ngera nayo bali bekokola ku milimo. So tukope tubeko che tukopa. Peti ke misala ba jafe. Mukasera ngaka nako okusaba nokusiba nokunonya katonda nokuzimya kolagana yafe. Leka tubera abasajja n'abakazi abali ready. Okutambula. Let us be compliant. Leka tutegere ekigambo kya Katonda. Leka tulemo kuchogerako obwogezi. Ni ate tuve kudala wetuli. Katwe yongirayo. Tewali uo Katonda chata sobola kuchusa mbula mubu wafi. Ye Katonda ye kachusa reporti za abasawo. Amina. Ye Katonda ye kakolachi. Tafa yo baba kugambi manya chechi na complication. Ya gamba bugambi. Nze ndi Katonda awonya. Erabu omwe kuataka jakola atia. Katonda alotisa chatuka na kuwa okuumula okwe mirembe nga kuya wakavaka Daudi. Daudi atuka mu myaka egy'obukadde kade. Nipa muletu umu wali mbeli la. Bible gamba nti. Narioka kadiwa mu mirembe. Abantu abali mu Katonda. Basobolo kadira mu mirembe. Tekitegeza nti buli mukadde amagulu gayina omuluma amanya mutwe amanyo ne gakola gatya n'ofuuka wandwa dde eddwaliro ku ddwaliro si tekitegeeza ku Katonda. Omuntu osobola okaddiira mu mirembe mu Katonda ne bagamba bambi yavumudde neye naffe tetwategedde niye yatugenziiku. Oyo ye Katonda gwe tusinza. Tekitegeeza nti okubeera omukadde ate omugongo gutandise. Ata amagulu maama nyabo ato lugira manye nyingo ebirenge lyakino bajja kulisa buli kintu kyonna naye bw'onoobeeranga okkiriza Katonda okubeera ekiwummulo kyo n'obeeranga Ibrahim Katonda agenda kuwa emine bagamenti ogamba oli omukadde yawummula emirembe olaba Katonda baba akyusizza amanyago nga bwe yakyusa yali ya Ibrahim Mukama abampeere nnyo omukisa. Wale nyonyo mwami Ssembatya bananga atubulide ekigambo ekiyitirivu ne wewe okotakota nga Solomon ocha factory omuntu yangamba okaddiye nnyo okusabisa ne mugamba what nza kukaddiwa nkotakota naye nkyabulira mukama nkyasabisa kubanga mukama yakola endagaano ya Ibrahimu nange ntambuze ki ekigambo kya Katonda webale nnyo mwami Ssembatya obutatuyisa mu maaso abakadde tukyayina obulamu webale nnyo bambi kaakati nga tweyongerayo njagala tugenda kuddamu enzikiriza ya Nike muyimirire mwenna tutunulire emmeeza entukuvu tuddemu enzikiriza ya Nike ku page 78 nzikiriza Katonda omukisa fayinza byonna omutonzi w'eggulu n'ensi olw'ebintu byonna ebirabika n'ebitalabika era ne mukama omu Yesu Kristo omwana eyazaalibwa omu yekka Katonda eyazaalibwa kitaawo ensi zonna nga tinabaawo Katonda ava mu Katonda omusana guva mu musana Katonda ddala ava mu Katonda ddala eyazaalibwa teyatondebwa alina okwera okumu ne kitaffe ye atonda ebintu byonna ye yava mu ggulu nakka waffe olw'obulokozi bwaffe n'atwalibwa omubiri ku bw'omwoyo omutukuvu omuwala atwanyi musajja Maliyamu n'afuuka omuntu n'akomererwa ku musaalaba ku mirembe gya Pontiyo Pilaato ku lwaffe n'attibwa n'aziikibwa olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu nga bwe kyawandiikibwa n'agenda mu ggulu era atudde ku mukono gwa ddyo gwa kitaffe era alivaayo okukomawo n'ekitiibwa okusala musango gw'abalamu n'abafu obwakaka bwe tebuliggwaawo era nzikiriza omwoyo omutukuvu
Mukama era omugabi w'obulamu ava mu kitaffe ne mu mwana. Asinzibwa atenderezebwamu ne kitaffe n'omwana. Yayogera mu bannabbi. Nzikiriza n'ekkanisa emu ey'abantu bonna eri bonna wonna ey'abatume. Njatula okubatizibwa okumu kujjako ebibi. Era nsuubira okuzuukira kw'abafu n'obulamu n'emirembe egigenda okujja. Amiina. Kati musigale nga muyimiridde. Tugenda kuyimba oluyimba kuwaayo ebirabo. Tugenda kuwaayo ebirabo nga tuyimba oluyimba 193. Oluyimba 193. Mugabi w'ebirabo ebirungi. Mugobererenga okwagala. Naye mwegombenga ebirabo eby'omwoyo. Naye kisinga mubuulirenga enjiri. 193. Thank you.
Kulupapura uwechina na mwetano. Mwe abene nyele za dara mazimae bibibi ya mwe raba gane vana mwe. Iraba mali didaro kwa tempise mpia. Gamuli ya mateka agamu kama katonda na ukatambuli ya makuboge ya matukuvuka kano nina kuzona. Musemberenga mkiriza. Mutoresa akaramentu ene ntukuvu. Eba sanyuse. Mwatule bibibi ya mwe li katonda inza vyo na nemi oyemi kakamu. Kamufuka mide kumavivi gamwe nobu ombe funga mga abanti. Katonda inza vyo na. Wezi Kristo. Omuntu onzi webi intuvyo na. Asala omusango abantu bonna. Twatula na kulebi byaffe n'okugoba kwa kufuna wenyo bigambo bye twakakoze nga tunyomwa ekitiibwa kyekyo bwa Katonda bo kyetuvudde tusaanira ennyo obusungu bwo n'ekibi kyo twenyereze ddala tunakuwadde ennyo ebibi byaffe ebyo bwe tubijjukira byaffe tuma obuzito obuzito bwatulemye O to dream. I get a freak such a na. Kuomanom come off face crystal. O save your navy to a kakozi. O trum satu query zenga. Tuksan singa mufis and pia. Kaka on in Nakuzona. A in your legum is away. It ends away. Pious crystal come off. Amen. Katonda inza byonna kitaffe omugulu eyasuubizza olw'ekisa kye ekingi okubasonyiwa bonna abadajali. Gabeenenyereza ddala era nga bakkiriza mazima abasaasire mmwe abasonyiwe abalokole mu bibi byammwe byonna abanyweze abawa amaanyi mu birungi byonna abatuuse mulamu obutaggwaawo kuba Yesu Kristo ye Mukama waffe. Muwulire ebigambo eby'essanyu omulokozi waffe Yesu Kristo bye yagamba bonna abamukyukira mazima mujje gye ndi mwenna abakoyera abazitowereddwa nange nnaabawummuza. Muwulire nate Pawulo omutukuvu bw'ayogera nti ekigambo kyesigwa era kisaana okukkirizibwa kwonna ti Kristo Yesu yajja mu nsi okulokola abalina ebibi. Mukama abere nammwe. Mwimuse emitima gyammwe. Tweyanze Mukama Katonda. Kirungi kisaana nnyo kitugwanidde ddala okunyweza mu biro byonna mu bifo byonna. Ayi Mukama kitaffe omutukuvu Katonda ayinza byonna ataggwaawo. Naffe awamu n'abamu. Ne bamalayika abakulu wamu ne bajjajja ne bannabbi abatume n'abajulirwa era n'ekibiina eky'omuggulu obutukuvu kyonna kye tuba tusuuta tugumiriza erinnya lye ery'ekitiibwa nga tukutendereza obutamala nga tugamba nti omutukuvu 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 Mukama Katonda ow'eggye eggulu n'ensi bijjudde ekitiibwa kyo oweebwa ekitiibwa ayi Mukama ali waggulu. Ekitiibwa kyonna n'okwebaza bibeere gy'oli ayi Katonda ayinza byonna ow'omugulu kubanga gwe mu kisa kyo ekitayogerekekawo waayo omwana w'omuyeka Yesu Kristo okutwala obuzaaliranwa bwaffe n'okufiira ku musalaba okutunula kwe yaweerayo omulundi ogumu essaddaaka emu ennamba entuufu etabulako yamalira ddala okutangira ebibi by'ensi zonna n'okubijjawo n'ateekawo ekijjukizo eky'okufa kwe okw'omuwendo omungi ekitaliggwaawo okutuusa lwalikomawo n'alagira mu njiri y'entukuvu okukikwatanga. Ayi Kitaffe ow'ekisa, tukwegayiridde n'obuwombeefu. Otuwulire, otuweffe bwe tunaatoola ebitonde byo bino. Omugaati n'envinyo omwana w'omulokozi waffe Yesu Kristo nga bwe yalagira nga tujjukira okufa kwe baamutamu. Tugabirwe omubiri ogulina omukisa omungi n'omusaayi gwe. Kiro kye baamuliramu olukwe. Yaddira omugaati bwe yamala okwebaza n'agumenyaamenya n'abagabira abayigiriza be n'abagamba nti mutoole mulye guno gwe mubiri gwange ogwereddwayo ku lwammwe mukolenga bwe mutyo okujjukira nze. Era bwe baamala okulya n'addira bw'atyo ekikompe bwe yamala okwebaza n'abagabira n'abagamba munywe mwenna kweno kubanga eno gwe musaayi ogw'endagaano empya oguyise ku lwammwe ne ku lw'abantu abangi okuggyawo ebibi. Mukolenga bwe mutyo buli lwe munaagunywangako okujjukira nze.
Mirembe jya mukama waffe gibeere nammwe. Kale akulinanye mwagalize emirembe jya mukama waffe. Gatumanyi nti gye mirembe gye tulilegako bwe tuli musinkana mu kitiibwa ne mu buyinza. Tumanyi tetugwanidde kusembera wali mmeeza y'entukuvu. Kale katwatule obutasaanira bwaffe ku lupapula olwo olw'ekyenda. Gatugamba nti ayi Mukama ow'ekisa. Tetulengangwa kusembera wali emmeeza y'eno nga twesiga obutuukirivu bwaffe. Wabula okusasa kwe okunene okungi. Tetusaanye na kukuŋŋaanya okunkumuka obuli wansi w'emmeeza yo. Naye gwe Mukama atajulajula alina ekisa bulijjo n'ebiro byonna. Ayi Mukama omuli ekisa, otuwa omukisa tulye bwe tuti omubiri gw'omwana omwagalwa Yesu Kristo. Tunye bwe tuti omusaayi gwe, emibiri gyaffe egirina ebibi girongoosebwe, omubiri gwe n'obulamu bwaffe bunaazibwe n'omusaayi gwe ogw'omuwendo omungi ennyo. Tuwele muye ni abere mufe emirembe n'emirembe. Amina. Amiri gwa Mukama waffe Yesu Kristo gukuuma omubiri guno omwoyo gw'okutuuka mulamu obutagwawo. Omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo gukuuma omubiri guno omwoyo gwo okutuuka mulamu obutagwawo.
Ngakatunda bwetu yigideza, ngatuga amanti chitafe, ale mguru, enyari utukuzibwe, waka waka wabuje, ya gara vikulewe monsi, ngawe kulewa mguru, otuwe mele fe ya lero, sonyo wakonona kwa fe, ngana fewe sonyo wakonona, tutuwala mkeme bwa, ne mduvuli mbubi, kubango waka waka, nobienza, nechitiwa, bibio, emilembe ne emilembe. Amen. Katugendere wamu kitiibwa ekimpi, ekitiibwa kibeere kitaffe, n'eri omwana, n'eri omwoyo omutukuvu. Nga bukyali olubeeberye. Ebibana bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amen. Katonda ayinza byonna ataggwaawo, twagala okwebaza nnyini ddala olw'okutusembeza ku mmeeza y'entukuvu n'olw'okuwulira ebigambo ebyo ebitusoomooza ku kuyitibwa kwaffe ne ku ndagaano gy'okoze naffe abantu bo. Tukwegayirira nga bw'otegeeza kubeera abeesigwa okwetikanga emisalaba gyaffe okugoberera. Ne mu ssabbiiti eno gye tuyingidde, leka omwoyo w'omutukuvu atulungamye. Baddu b'omu n'abazaana b'omumikono gy'omwe bateeka Katonda ayinza byonna obakuume, Katonda ayinza byonna obaakiza omusana gwo. Olekeza obwenyi bwo, obalwanirenga, obayigirizenga okwesiga n'omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Kisogo gubere kumwenago wakume gulimo kubavako kakano. Emirembe na emirembe. Amina. Kamba sae mtule. Tuwakaro kwebaza